بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا مسيوم تيو نحن بطلبة. نحن اليوم جاري. أبالي من يوروب. أبالي من آسيا. أبالي من أفريقيا. أبالي من ساوث أمريكا. أبالي من نبض مجرد. بلا مسا دي مسيوم تيو. إذا بعكر زب اليوم. إبن الجاري. ونقول عليه. Entu sokubanga tunakuba tweyongera yo okubanga tukontinuinga n'okwejjukanya ku business zaffe omulamu gwa leero guli nti tunakuba twogera ku business topic yolwaleero egamba nti twafuna client waffe client oyo bamuyita Maria Dansilia Nisima. Yatubuuza ekibuuzo kale ekibuuzo ekyo yatubuuza kyetugenda okubanga tubeesimbirako okwejjukanywa kwaffe kuno tugenda okubanga tweyigiriza butya kocanieno bwenda okubangera handling yatubuuza atya nti how do I increase sales and grow my business so yatubuuza ekibuuzo ekyo so ekibuuzo kino tulina okubanga tukitematema kijja kitwalira ndowooza sessions 2 insha Allah. Then arrive bichi tugana kuyiga bichi mu session yenu tugana kwa tuyiga moche what you will learn so tugana kuyiga of how to define your business model yochi era na mugaso chi kwa business model tugana kwa tuyiga how to know the right business. Otegera hani mtufu no business intufu. Yatu kunakuba tuyongera yonga tuyiga. I want to know that your business has value. Butufu da na business yange eno abantu banneetaaga. Then tunakuba ya tuyiga nti how to identify the right market. So zine songa zino zonna zonna songa nene mu business. Era omuntu atamanyi zino nsonga zino nga business tulajibesingira ko kubina nsonga zino. Tulo kalire, sharinga, sharinge, walabenga banno oyita buli omu gyali, tusobola okubanga tutandika, nga tutandika okwejjukanya, kubanga onaaviirawo ng'otuufu ojja kuba otegedde embeera zino engeri y'okuzihandolingamu bw'obanga bwali otandika bizinensi tewazirowoozaako. Nga tetunaba kutandika, kasooka twogere ku nsonga eriwo kati mu ggwanga mu nsi yonna, ensonga ya COVID-19, ab'oluganda COVID, w'amazima COVID gyali. COVID atta abantu, COVID abeera spread, ekikulungi atambulira ku muntu. Hati muzinde nnaku abantu ze balimu ez'okucyacyanca. Abantu bandibadde basigala ewaka. Omuntu omulabufu yandibadde asigala wa ewaka okulaba nga yeekuuma ekiro kya COVID-19 kubanga kyo kitambulira ku muntu. Bw'osembera distance n'omuntu, mwambale mask, nsambale mask lwaki nawe kubanga ndi wano ndinze kasi na muntu gw'osobola kusipreadingira nyumyamu namu. So kena ne mask abagenda okusinza hada abasilamu gena emisaalo funja buze waka tofunja buze ku muzikiti wera kuona COVID kubanga waliwo infections nyingi okwata ku budomola agenda okunywa buze kiki so gena ne musaalo go social distance omuntu omu asaala distance nono mulala ali wali temwegatta so twe wali crowd abagenda mu bikujjuko please kyandiba lekyo nasigale waka. Era bajjajja simanyi kye bagenda kukola. Baamubaganya bajjajja COVID ayinza okubaayo ng'abakutte. Era tubasaba tetwekuumira waka buli omu abeere gy'ali olaba nga twekuuma ekirwadde ekya COVID-19. So kulwa awareness eyo somba lirala tweyongereyo tutandike okulaba nga twejjukanya ku nsonga za bizinensi zaffe bidinda. So tetugenda okusooka nti how to grow your business. Business mutufu ojikulaakulanya tosobola oku increasing sales ng'ekibuuzo kyaffe kyatubuuzibwa client waffe Maria. So business kyetugenda okubanga tusookerako nti olina okudefininga your business model. Business model yoki kyolina okubanga osookerako. You have to define your business model okulaba nga abantu bategeeza ti omanya wa woogwa oli musuubuzi oli retailer oba oli munene oli nga kalibaze nga company.
So ono kubangwa oyawula business model ki gwe gyogenda okugwa ensonga ekitugenda kubanga tukonsapetingako okulaba nga tuginyonyoka mwenyini bwayo. So tugenda kuba example ya nga tubagereza ku business model yaffe. Briefly, ya business model ya merchandise Uganda. Merchandise Uganda to come business model. Tuliko business model ki? Awa merchandise Uganda. Tuliko business model zonna ekikuba kyonna. Kyentegeeza nti erimu B2B. That is business to business. Merchandise Uganda eriko B2C. That is business to customer. Atina merchandise Uganda eriko C2C. Osobola kuba customer to customer. So, bwetwogera ku business to business, tuba tutegeeza ki? Bwetwogera ku business to business, tuba tutegeeza nti omuntu omusuubuzi asobola okugenda n'ajja ebintu ate ku company. From the company, neyo business. Kyokka ate n'agisuubulako ebintu n'abitwala ewuwe w'agenda okubanga aguza abantu ate abalala. So that means oyina business yo, then ate n'ogenda ku business endala n'ojjayo ebintu n'ojja ate n'okola ki? Ate gwe n'obiguza ate retailer. Ate ne retailer ajja bitwala ate abiguza omuntu omulala. So kati business to business ofunamu ki okulaba nga okola business to business. Osobola kubanga oli business ku business nga gwe bw'ojja katugeze nga oze kumachanize Uganda, oyina okudefininga business yo. Kyovalaba nti before nga tonaba kujja kumachanize Uganda kwegattako ku community ya business, tulina okugamba nti olina okuba ne logo. Logo yo eraga company yo, eraga business yo. Olina okuba nga business yo erina location. Olina okuba nga business yo nga ogiraze olina email address. Olina okuba nga business yo olina contacts. That's why ebintu ebyo bibuuzibwa okulaba nga business yo oginyonnyola abantu butuufu baginyonnyoke. Kubanga omulamwa gwa merchandise Uganda is to bring the word of mouth to the online community. Kati so bw'ojja n'oyita business yo n'otwegattako, so bino ebibuuzo olina okubiansalinga ng'omuntu bwona yena kugamba can you briefly talk about yourself. Kati oliyo baba atanajja kugula kintu kyo asooka n'akola ki? N'akyekinga ebintu bino n'abisoba mutuufu agenda okukubira ng'amanyi ki tetukola ki, ng'amanyi ki kyakola ki, ki kyayogerako. Kati nganze wano nze abanyonyola, nze amannya gange nze Abdurahman Kiyingi era nga nkola nga vendors admin merchandise Uganda, era nkunyonyola ku level ya vendors admin. Zino ensonga tujja kuba tuzongerayo ate muba expert bakunyonyole ne lwaki nze vendors admin zavuddeyo okunyonyola zino ensonga right now. Tikubanga ffe tuliko hands on, tuliko practicals right now, we are doing practicals. So kati oli expert ajja kujja kunyonyole ebiri mu theory ne kati nze wano nkunyonyola according to the experience of the customers. Kasoba baagala ki? Kasoba bambuuza ki? Questions buli muntu awandiika. Questions muwandiika zonna ziba zituukira wange. Era ne email yange weeri edotchinji@merchandiseuganda.com tujja kuba nayo tugibawa. So okulaba nga tuyongera ku engaginga to discuss more about these issues. Kagenda balagayo example ya business to business era ku merchandise Uganda nakutya weyinza okuyamba gwe ali mukundaba okuimprovinga business yo nga odifininga kikyoli. Oli omuntu agenda okutuukako nga mutuufu amanyi lwaki akola ki akutuukako. Katweyongere tugende ku kampuni yamu eri kampuni yamu ya merchandise ya twegattako fund merchandise Uganda. Kampuni ya GBK for example asoka nakulaga products ze zainamu products nakulaga quality for everyone, nakulaga tainamu fresh squeezer, nakulaga tainamu freshly squeezed orange juice, nakugamba tainamu freshly squeezed mango juice, nakugamba tainamu apple juice. So olaba ati akulaga products ze zaina. Ekitegeeza kati gwe owa business endala osobola okujja n'ogula kuba GBK, kyokka ate nga gwolina dipo mu eriya endala okuba onoobera ng'ate onooba ng'osavingira ye naye ng'ate gwe okola sente zo.
So, kati gwe guno mugaso gwa okulaba nga business yo oginyonyolako, olina okuba nga onyonyolako business model yo. Katono yakulaze nti ye asupplyinga ebintu bino, asupplyinga n'amazzi, nakulagako features, mulaga abantu muno balaga, nakulaga omukyala ng'anywa amata, muno laga ku bantu. Kikyemukola ki? Mutuvuga ddala kikyemukola. Then you have to explain. Kati nga wano I know briefly akulaga company ye, nolaga contacts, then nakulaga ne products, nagamba gyebika products, nazo kunyonyola processing etambula etya. Kati gwe nawe jangu otunyonyole, jangu oba nyonyole customer yaliwo, customer yenze, customer yegwe, customer ye niba fenna fenna, because this is a business community. Ino community ya da business, tele kujao nita atenze nizio kuchatinga wako kumara buda hapo mtu wajia nga wajia chanonya ajanga ine chimubuze na yefe tuwa kata kunganya abantu tubateko wano, fenda tukole, nakani tukole wano fe, elimu za fe, ezimu kufali isi za feza machandazuganda.com kwa kula banti, esanyu ya customer, tu concentratinga nyuhu customer esanyu ndiyo kwenye customer is our happiness singo ufundamu, nafe tufundamu. Hata kugeza, ila kampu nene nini aku laze mtu wenena biyako lachi biyalina na kunyonyola about his company. Mutufu nae wenu obi soma ku ogeno kumuku bida nga mutufu omanyi aku laze namba atadeo email address atadeo ila ne namba ya sales ila ne website na ajikutela u wano uze website ya mjilaba wano ajikutela u such that we yongera yate obira kumanya ebisinga wo byatatadde wano we yongerayo no bidaba. So ne wano kufumuka soga fechi nti abantu abamu ayizo kugamba ti ah nze I have Facebook, this is fine. Ne Facebook tekuyamba kusachinga bintu, togenda mu Google nga company yo oyale ku Facebook ogenda gisachinga ogeyo products. Wabula ya Facebook, ekintu kijja abrupt, niba kubira halanga unoka kuonako, ate budayo kalaba next time ateka inzo kubula. Kati for one machine zingana tuko organizinga, tuko organizinga duka, niba ngalili static. Uli wali yi ingila mbwati, haba jake vede bintu yu nahi. Nga wano tuli kono, wajibike. Ila omugaso cho mbrala wano, machine zingana gwewe kuyama, nti nga business to business. Chiche yu kuyama, gwe omusu, gwe nanyini company, gwe waba, gwe omunene vo, bonna o service eno boyo jetanga kubanga zo kubanga ina joli oli wa roofings nenga ebintu ebimu tebiri ko ku website iyo na tinga kwacha zingala katujja kukubiriza ate kako kino tika ko kino kola update ko labiki olabanga abantu oba updating ga okubanga tunyonyira product iyo wan kato kugeza views yakabela build emirundi 10,759 okiraba. Kati, eno product ya havio wingwa, atosubi nita wanda wa havio winze. Bamulabie batia. Aba, nito wa havio winze. Havio winze kwa nago nago. Bamulabie batia. Ila bamukubi desimu. Ochilaba. Bamukubi desimu. Echaliza, bana havio winze. Baino kubanga bamukubi ya. Mulimwa babakubi de. Then tugenze ya, tuyonge de wano. Business model. Ajinyonyo de. Then hadono ono client na abuza, how should I dilute classic milk UHT 500 ml before serving my children? I'm inquiring on concentration. Hadono client ya abuza okulaba nga mix amatagana mixinga ati agawa eno comment tege na machana za Uganda eno comment egenda wa client. That's why tukusaba email address tujiteka yo egenda kuwa message nti waliwo omuntu akubuzeze ekibuzo ku product yo je wateka ku machana za Uganda. Can you please answer? So kati jokola kwa email ya mugaso wejo tukwanga for mugaso kwa fe tetu contactinga abantu tuagala kwa customer owele in direct contact, tuagala kwa client owele in direct contact with the customer. That's why when they write this message it doesn't come to merchandise Uganda but it comes in your email. So tumaza okubala gako ku business and business to business. To take an example, yo, ya JPK, engage ya presenting them, engage ya nyunyulam, engage ya displaying them, even to be logo ye,
Emraga tichari binebena aba abikoze echi abitulaze. Then katugenze business andoza tutegereganye ku cha business model. Awaba ainawo ekibuzo osobola kusiga okuwa andika mu comment section ne tulaba tunakuddamu tutya oba tweyongera okirambulula business ku business. Ninga business ku business nkoleze no company nga bweri then we connecting zate ku business omulala atomu kadugeze wa dipo. Kadugeze ko kakola then atali no wa dipo. Ato wa dipo jaguza abalala. Kadugono wa dipo wetaga kuteka service yono no ko kakola then leta ko kubira wano. Kubanga fetu kunganya business zonna. We are an online business platform. Wosha banga twega tida mu nsonga zimbya business. So eyo model ye business ku business. Then atatu ina model endala. Tuna model endala ya business. Business to consumer. Tuna model endala ya business to consumer. So business to consumer tuba tutegeza nti omuntu oyina business ye jokola na ya ate connecting the consumer from the business to the consumer. Hadisa weno mu Uganda online platform ekikuba ku level ya waguru ya Jumia. Jumia ekuba business to consumer. That's why it will take your product tebakubira simu gwe atadde your product wabula o bali bakutundira atefe yenjawulo zizimu hadate ku differences between merchandise in Uganda and other platforms. Kwa wata mandawa magama, haba nangu, muli chichimu, we are not the same. Fe, kwa customer ba contacting direct, akanda hukakulu nyo. Nti omuntu, product yo, guwa jetu ndila, omuntu asinzile China, na kubila angala yomubisi. Wateka yomubisi guenjuchi, na ugu nyo nina kubuli organic, umubisi murungi, no nyo ya lita njitu nda went, I can supply in this much. Ngawa tuwewe wanatono wa GBK, anzo kukama nti nze, buwe la kufuka wa dipo, oino kubango, wala trailer, bulgoja wano, buwe la kukunzi jako, eda katibu, utuba kubiliza, katinga wa GBK, katinga Coca-Cola, katinga, hawa sodo mpia, buwe zise kutweka tako, oteka munti, buwe ya gala fatuli ba world sellers, tutandikila, wenzo kutandikila kutrailer, emu, trailer ya soda ne products zizo woyina zonna. Kalisegeza, bumutu wana kusomako, ono, atachi sobora, atajia kukubida. Awechegeza, wawolina mkwa identifying a customer wa mutufu yani. Atachi sobora, atajina kukubida. That's why iti, ono kwa identifying a nga mati. Kakati, kati nze, mwenda kwa dipo ngina mwa nga trailer ya mu, atebuli wichi, ono kujemilu ndi esatu, wana amate kago, aga kufuga, wana kubiwandi kawo, business is oroku bangi etambula. So katika katingono, watono wajibika inako example, omusaji ya kube simu, nga yava Somalia. Nyinga ya take out one, walua lianzo kugamba, anze ndi mune ndi GBK. Ate njiza tukena kwenye website yava antwa abawiju. Aha. Na ye ate, uwe Somalia, ya mula vila kuwa nukumacha ndazi Uganda, na ya mugamba, I want you to supply me milk. It's a message JCD. Ida katifu, boi message wa jangwe, we forward the message to you. Ndi omsa omwami watu nebo ati ayagala kino. Fesanyo ya fegwe kukola. Ido mbulama kwa machi nzingala kurumbi diluwa mtu. Alabenga inaye afuna plus platform ngari visible. Zizimu kufali yuzi za fe, visibility. Abantu wa mba siga day, mtu webi siga day wansi, zulu wakuwe kutebili visible, abantu wabi tuula kwa kunguru. Kampu nezama nize zimeda kumati visible angu. Yentono tezisobola kubanga kalanga TV banze kugamba second zana tugenda kujja ko bukadde munana atituka bo mulundu gumu ati kumugana wa ngama go bono gajja wa gakola paka wenga to ero mtanze kugamba ati manda ene hate mwe anjalo kuja macha neziganya bino ufe platform ya fetu jitaddewo okulaba nge yamba buli muntu. We are not leaving anyone behind. We are going with you. Na ye we leave someone behind oyaganye okulaba nga tuwazinozo na details. Abata mte bagala, to review the details, then how will you come to enjoy merchandise Uganda? So na nafe, tuwagala tugene na moment na, nebo ugana certain level chukula business needs to cut off. Kubanga baga nukuteka yo, clear information. We need to be clear, tuino kubeda abirufu. So,
enjawulo wakati wa Mashanize Uganda n'abalala ekisooka Mashanize Uganda is owned by Ugandans. Mashanize Uganda is fully owned by Ugandans and our founder Goodman under Goodman Tech System muna Uganda na ye muna business yaje Uganda nazuru ekizibu n'agamba let us solve this problem. Wachirabu zezimu kunjawulo eza Mashanize Uganda and other platforms. So for us, we are here to stay. Why? Yesterday, I checked the Mashanize Uganda. Mashanize Uganda, one of the first inter, first value to get the car out. So to buy the Mashanize Uganda, Rachi, Wei. The first value one, we talk about Mutulaba. Ne Mundeli system we yo Jamula. Yali built inga a costing over $1.5 million. In a system we building a. Ekintu kyamwe kisobola okukola ki okubanga bitambula kati bebino bye tusaavisinga ate bwe bimutalaba ebiri emabega wa platform gobalaba ekyekifaana ebusiness omuti platform kiina kukitudde kiina servers zibeera serviced so zizino servers affe so kati CEO affe munnayuganda fe abakolamu tuli bannayuganda bajja banyonyola naye nga bw'ogenda ku jiji mu Nigeria bw'ogenda ku Jumia era naye ogenda mu Nigeria abamba South Africa so kati fe why Mashanize Uganda is here to stay, kubanga tuliba na Uganda, ate tulumirwa product ya fe. Twagala product ya fe zikulaakulane. System jeziri zitambula, bino temusobola kubiraba, nembulaabula bichachi, chakunguru. Enjawulo okuli Mashanize Uganda, n'abalala abantu abamu ekibuzo nkizeemu mu ngeri eyo, kubanga kibuuzibwa. Nti abantu abamu mujja ne mutu gamba, tulegistaringa ebintu after registration, ne mubula. Mashanize Uganda teyinza leka system zino, ziyateeka mu ssente. Zemba wuri deko ate eduke fatudi bakubeera wano banga ku banga tuli bakubeera kutuli bakusavinga banna Uganda mpaka Mashanize Uganda tukesiranga abantu buli omu kyayagala ajirowoozaako ngeri mu bwongo bwabwe. That's why we come out katinganze bendera za admin mbambenga mbanyonyola era tujja kuba tuleeta abantu abalala abawongera okuttaanya ensonga zino. So ekyo kibuzo nakyo kyatubuuzibwa difference ya Mashanize Uganda n'abantu abalala. So ndo zamu echene chakati chilikiria Mashanize Uganda owned by Ugandans era omodo za fe za tutambuliza ako is business to business, business to consumers and consumers to consumer zona tuchukubaga mwicho na tuchitwalira wamu ati mbadde mbanyonyola ku nsonga ya business to consumer neba buli website ezimu zitambuliza business to consumer naye kati gwate gwandaba. Now, so we a business to consumer. How? Mobutono Borina, Tandikao, Tandiko Tambre, start now. One out of my Zogamba, ah, I don't know the internet, no Kumango, my name is Gabi, Jim, Morimoga Ganeda. We never badjiro, oh, badja, Jango and Yoroko, Ogambe badjit into waste, a gentle, you know, Chisa, so supplying a way of supply, eh? We profile yo. So, at the middle of our Zemoko business. Ezajja ne zitwegattako Mashanize Uganda kati nga tulinawo nina interiors kati abanina interiors nabo bakikuba mu ngeri ya business to consumer nti ajja alina ebintu bye naye ate gwe consumer ogenda ku workshop ye n'ogula ebintu ebyo okiraba kati gwe kino Mashanize Uganda yo ekuterawo platform eyo kunokyekolera naffe tusobola okukola ne tuteekawo warehouse tubage mu tubirina nga tubibajjako nomi tubeera ne tubatundira naye ekitwagamba nti ekyo tuzo bwe kibanga flax nga tutuzegezemu ku golo zaffe ate zisembayo ffe kyetwagala wano kusooka tugende nammwe ebinaabanga bifikidde tunaabiteekanga mu ki warehouse ne tuba nga tukola logistics ezo ate nazo eno step ndala. That's why it tulina golo ziri over 10 years and above tajja ku golo za 2 years. That's why ndo mtu anza kugamba naye atenga muli expensive naye atenga musajinga senti ntono abamu batya ate olwekyo bayidawo omuntu naye atayagamba omwaka musike mitwala abiri nga abantu abasinga obungi wano owakakadde kamwezi omwezi batandika kakadde just kwogerako bwogezi just kutuyayo kintu kinakugamba nti omwezi ojja kumpa kakadde naye ffe twagala bannayuganda mulete business tujje tubalage kubanga tuli beerufu. Sente zaffe zibateka Mashanize Uganda tuzikoledde emyaka era 10 emabega za misaala teziri koloni tewali atubanja. That's why tosobola kujja tetubanyugirize nkujjeko akakadde
Okujaha katenga kuu kagadde osobolo kaweza otia ngogendo yongera ko additions nga katunzo gama katenjara mabantu bale receiving nga message buluvanyo bala sawa bili nga receiving nga message ko simu ye nga tia online ye yate au tubatu ndo tuteka musadi pate akusinyikira nga message o nawo buli connected nga buli connected ni machanja zuganda machanja zuganda tuna mtu kutu jam business fena tuyegatira wamu tukolera wamu sokati siso mwono kuwela sente ezo ngogenzo katako features ezo tatenja ala emails abantu bafunenga emails bulunako emails bili bafune sms bili babelenga obo chali yao ulimu kusavinga Facebook akalango kaje nina interiors wataniko mwongi lako hivyo ndewe nema chende zuganda hivyo bora sokati neji na habili tukulanga wano ya tuku indexinga na fe tukubila kalanga kafe mungiri ya fe ili authentic kubanga fe tulibu elufu. So to genze ku business to consumer. Wali mbade neko niyo weko ni. Okula gamu ko. Deni kato wanilea katutuze ku business za fi. Nina itili ya atikuba business to consumer. Katulewebo ya tunyo njola. Ya tunyo njola. Na tu gamba anti. Ngofu deko sokura ku products ze. Kakati wano yatunyonyola natunonga for all your furniture needs kati wana akunyonyola business model nasoso baga ambaka elinti omuntu today kumulamu agwafe how do I increase my sales ekisoka define your business model and purpose what kati purpose yenye kubulira why you defining a business model that's why nakugamba nanti question is a fezidi zingira to other session bidi kati nakajale ku point ya business model tujinyonyoke wanda wanda mba uli ya B2B, B2C, C2C waga matedi ya bichelio so kati B2C yine ya yine ya ya nina interiors atukame nti aina furnitures in nina interiors is the place to go from the furniture to the advisors asheza akugambi asoro kwa advisinga about nyumba yo unochite kamo bichi akunyo yote aina ba interior designers osoro muitanga nyumba yo maze eri empty nomuita na alitaba interior designer na kutela mu obumuli na kutela mu ziwa wallpapers ochidaba na kugamba nti it is a 360 approach to your interior design needs ochidaba na kugamba twina experience ya miaka 28 au kujide experience ya machanuganda nafe twina goals na kwade we are in 2 years now from 2019 tugeza mguno umaka tunatata kuguma lako today tubele twine miaka 2 so nafa we are here to stay kubanga tuna goals impamvu bano bwatu kubide na bena mu 28 years nya atefe nga tuina to collect is abana business mwe na bana chikubo mwe na mujenga muteka ye mtu byamu abali ku Kampala road mwe na mujenga muteka ye mtu byamu abali ku buli street joli ko abali ku Rumu street abali Masaka abali Arua abali Kenya abali Tanzania abali China abali Dubai tunene abaduka gali kuno ninga ga operating gali Dubai ordering a sim munako nyano bango jifunye eduke libaita ama gadgets roso otika mugugo no nyeza ko ubano jama chane zuya no researchinga no gura uzu washing machine no gura ama sim aga maduka ko gali wa lidi Dubai chokanga litunza we Uganda so kadogo mukisa gwawa wewa platform yateke bwao bulumaji enjoying it I embracing so tukakola muje mtwegateko ni 19 years asigadde akakunyonyola business model ye jaliko nakugamba kamani miaka 18 nina gamba nti and values its customers atenga nafe twagala abantu bwe batyo kuba nafe tuli customer centric we love our customer to be happy when you are happy enough to be wasanyu botunda tusanyuka chokola wa walu ode zijja zenjo babu lirako nga ode yo singo omuntu abadde no mutima omubi abadde agenda jewa oda katengeza za GBK wezajja zatukira mu inbox ya merchandise Uganda tezaga na kujibi direct na ye we forwarded the message from Somalia tumugamba musajja wa Burundi agira kutumubuza details etujiweleza ba GBK era ndo atakwa supply era ono message ndiye ya Saudi Arabia na ugamba muso ku supply nga amatawega tinewe gati message tuji forwardinga ne tujiba weleza ba chi aba GBK tujesigaliza pomulamu wangu wa fe tubeda anchor kutuza ako duka alio tulinga akedi
Fetulizaako eri zonna ez'omu Kampala ng'ozigasa mu naye nga ziri ku mutimbagano. Kati mwenna ab'omuwaka eri byonna by'otunda osobola okukola business to consumer nga okozesa online. So nina ntiri ati akunyonyodde ebintu bye byakola, akunyonyodde design, house designers babalina we a one stop furniture store, basobola okusuubuza furnitures. Kati gw'ate osobola okuba ng'olina business ya nga bwe nkugambye ng'olina ebbajiro naye ate ng'osobola okusupply nga tugeze ebitanda oba dining ng'osobola okuzisuubuza nina ntiriya. Ate ebbajiro lisobola okuba business ku business. Nina ntiriya wa business naawe oli wa business. Kati ate gwe n'okwata wa business n'okwata ebbajiro lyo n'omugamba ngenda kusupply nga obumeeza nga buno, obumeeza 50 buli mwezi. N'obukola oba entebe bweziti n'ozitwalira nina ntiriya ate nina ntiriya n'azitunza customer. Okiraba oba osuubuzza ate bizinesi ya muno kati ye business to business. Kati ne business to consumer ono ajja n'omusuubuza ate n'abikwata n'abitunda n'abiguza consumer atutte ekimu ekitanda kimu n'entebe ekitanda emmeeza dining n'entebe oyo aba consumer. So kati ne example gye nkuwaddeko ku business to consumer. So bakugambye bakola interior design, spacing, servicing, maintenance byonna babikola ki? Babikolera akuteddewo contacts, akuteddewo address 17 Proti Jinja Road Kampala, nakuteddewo PO box number, nakuteddewo amasimu ag'enjawulo, nakuteddewo email address, nakuteddewo essaawa ze bakola. Okiraba ebintu ebyo byonna bannange byetaagibwa okuba ne business egenda okuba ne value. What are your values? What are your values? So kati bwe tugenda tugenda values zaffe olwonina ntiriya wajja nateekayo ekintu kye ne bamukubira essimu, we feel happy because we are customer centristic. Oba wabawo omuntu yenna gwe bakozeeko fraud, okuggyawo fraud tulina comment section, tebakuguzeeyo ekintu ng'okiyisidde merchandise Uganda, customer waffe nakukosa. Customer waakukosa genda ku comment section nga bwe wajja era bw'oba ogenda commenting nti your product nagikozesa saawona wakulikola batunda ez'endwadde eyo keeki temugamu ogigula o nagula keeki nga nvundu comment kubaaba onookomentinga twagala kubeera beerufu omuntu anajja ogula keeki eyo ajja kusabako eyo comment kubanga omulembe gwa data agambe omusajja bono wagambye agula keeki nga nvundu kale ekyengeza omuntu alina okufuba okulaba nga ali efficient product ngagikuba nga ali efficient mu product yeeyo. So kati business to business tujimaliriza tugenze ku business to consumer. Tugenze ku consumer to consumer. Ntaze gamanya ta consumer to consumer. Yes, consumer ni asobola okuguza consumer munne atya. Kati okugeza nabawa examples nyingi eza consumer to consumer. Tuna product nga wa.com atusokere kuono .com services. Kati .com services akola asoka nakunyonyola kasoka atunyonyole wano akola ki? We are bringing a word of mouth to online. Oli mukweba katulooto tokeno gwe .com bali mukusomako. We do bio digester septic tank system, steel frame structures, architectural work and all other kind of building. Nakuterawo a number yesimu nakuterawo location nakasero banani era kati gorozo wa .com yenkanankana nawe atataddeyo kintu kyo oluwa .com services temwenkana kuba oluwa .com services ye ali online. We China amusomako, Arua amusomako, we Kenya amusomako, Africa everywhere amusomako ne bamukubira simu namuwa business. Era tulina gun manifestations from this .com nga bamuyita namugamba owe Sudan namuyita namugamba kakati njagala kujja ombalire nina essomero yange njalo jye ombalire ninakola septic tank ameka ninakola septic tank ameka. So .com services ndozo mulaba ebintu byakola jangulaga abantu what you are doing. Kino kinyalo balaga nti tuli ku point ya business model n'omugaso gwayo. Kati omugaso gwayo nze nzize ndi customer njagala septic tanka ntaddemu mu google ntutte ku merchandise Uganda endaze.com services. Kati ana musajja ali mukukeberako alaba ebintu byokola bwe bateereddeyo
Kuchidaba, madirisa kutere deyo nga baga design nga. Receptive tanka yi yo, kutere deyo. Nga system nga baji kola. Yuna kule sechi, ap kutere deyo. Then, na kutere nechi, na kutere ne video. Na kutere ne video. Ya ticha hakora soke tujirabe so yo video ya .com abantu balage what you are doing atu mtasama na watu kichino nabe nyumba kuachi nabe nyumba kwa yacho kwa yasema septic tank. Tasobola kulaba bintu ng'ebyo mu butuufu n'atagamba nti nange oyo omusajja njagala is bring the word of mouth to the online. Atogwe mna magwachi, merchandise Uganda. Point ya forever day yiti elichi elie gamba anti business model. Business model yoti jori mu. Oli kukonsuma kukonsuma. Oli gundi. Oli business to consumer. Oba, oli musubuzi. Agenda, oba, oli company, ogenda kusubuza depot. Mwena mwena tuweta aga, mwje mwena mwereyo. Oli onyonyila bantu kati kwa Iowa company, ongamenti nizo kuja wa nukua chili soda. Onoku kukola order, crates bitano, I start with 500 wholesale. Yes, abantu bachitegele, abantu bajia kubanga, omulembe kunu kwa .com. Kunu omulembe kwa .com. Example mwe ya gundi, tuina wa mwba, neba model, tuina wa modelist. You know, company, yeah, pick mount. I forgot me the impression, pick mount impressions. I want to be able to valorize the Uganda to call a modeling before we do the business. Then I'm going to call it. I'm going to model enough to call it. So, Katana, pick mount, but modelist. Bakola Vichi. Nanga, we put in plans to models. On what plan you? Nazi Benumba, the same way, Satu, the way, no way, Tim, Ojumunyonura. Sasa ni nani ajukubira nyumba ngahole sa plan yeye wakola ake plan zinzunguka basi kavali faringa plan kwa municipality wakavali faringa plan then wakola chini katono
nanyine pe kumaundi ya Mr. Wanga. So, bimi na imu kufa kubugundi imi tuwe vya zaako lachi, vya zaako la. Mkukwari msikiti, magu mwagumodori inge. Nuzo mkula wa, eche chifane nchukubidwa muna Uganda. So, akumodori ingile chintunga bichigendo kubeda, katia bali ya wazimbi. Batu nako wali, nga yabakola. Batu nako wali, nga yabakola. Nuzo kula wanga kuwende. Chirikiria. Zobu zimbo mnogo wala wa, oyo modelist. Oyo, modelist. C2C, one man business, neenga ye, ye ninyo lako, neye teka yo, abantu mlaja ni mamu wei mlemu, na abanga kola, uwa mlema kwa fe, uwa merchandise, Uganda. Mlema kwa fe, uwa merchandise, Uganda. So kula vanga abantu business, ujupa abantu mmasu ni wakola chi, nebajimanya. Akutaido wa number ze sim, akutaido wa email address, akutaido wa logo, logo ye, kubanga bine mtu nuku wanga uli authentic, uli efficient, uli ngaona efficiency and efficient. You are authentic, uli mweru fuburunji, jangu kukole business. So, kati yomodo ye, ya yachi, yono kati umutu ngono. Eda ezimu kukundi, nga mbakulide yoko kastore, haka akwatakana kukumine vintu. Nti, Romu, founder wafe, good man, yali ali, aina, abantu banyuma ne bomukirasa bavo kusoma ne kati okumanya bali abantu balowooza nti mu Africa teriyo ne ba engineer omusajja yamugamba deep of engineers in your country subhanallah omuntu akubuuza ati ekibuzo bwe kiti do you have engineers in your country ali tugamba abantu bano bamanyi tetulina ba engineer kati yensonga yezimu ku lizo nyade Uganda gamba solution to decide magazine wanaba nga watu, batu wali ya mumbe ya ngezo, niba njine tetubaina, tetuna chetuli. Solution yali, kutonda wa merchandise Uganda. Wakulaba nga engineer, jori yonina, jangu, okole profilo yo, ngono baya jikoze, architecture, najikola profilo, najiteka yo. Mwachilaba, najikola profilo, najiteka yo, abantu laba nga waso uroku banga, bajiraba, abantu baje, batandiko kola business. Ngabala lukumili mujoko la, era ko geno kusaba mulimo kugamba talk about yourself. What are you going to talk about yourself? Uno kwa profile yo. This is what we want here. Talk about your business model. Bagambe ze ndi consumer to consumer. Nkola ebilimo bwe jiti, nsobola supplyinga mu bonji bwe buti, ze ntunda mu bisi gwanju ki, omeso gwanju guli organic, omeso gwanju guli bwe buti, bafu bakukumi na simu from Arua. Bakugambe twagala mbisi guno kutule funa aba processinga ukule bandi tukana kuteka msende kufune kampuni ni nini nga from nowhere mbade mwavu na yu msajja nona mwaku nga nyombisi kuchara nungu mara naku so aboru ganda business models are fair zizu zimba denja lukulachi ukubanga mbanyo nyurako nansu wila zona zonge duwako then hati akantu waka semba yo na walu ya tubuza mti merchandise Uganda, is it an app? Mkuru Abdul Karim, zijukia ibuze, chibuze echo. Ti, merchandise Uganda, is it an app? Uwa, is a chichi. Merchandise Uganda, your system, yetu wako, yeli intu, yeli yaba sobu. Zingabu mbanyo yode business models afe. Na ya hati, ufe, tuso, tuwa sala otu, natulonda o, tukoze se web-based app. Hati webu best app ya bantu. Tuwa tujibabu ulile, ujiteka yote ku desktop. Ela mingaso chejeli mwebu best. Kubanga wabane app ili jota deko si jota download nisi. Ele kwela ku internet. Neno webu best, ne yo kwela ku internet. Kati nja uweche yao. Jitugeno kubanga tulaba. Nja ulele kweno webu best. Kaso kutulabe ngele jojiteka yo. Kaso kutulabe ngele jojiteka yo ya webu best. Aha. Kati wabangu wali kuwacha na Uganda page nga kana chini wechiti
Ngolimu pia, Machanize Uganda. This is your first time to browse Machanize Uganda. When you put in www.machanizeuganda.com mu Google, no genda, no jukurao, ejakuleta yo ka message akakubuza kigambo kino. Ka message kajja kujja wansi wano. Wansi wano. Ka message kakugamba nti add Machanize Uganda to home screen. Add Machanize Uganda to home screen. Kakati ka pop up message yako, ka clicking yako. Kagenda genda ka addinga yo Machanize Uganda ku home screen yo. So kati kama lo addinga yo. Ekitegeeza nti yo egenze yo. Emazo okugenda yo ku desktop. Naye tetute data, tetute space yo ku simu. Wabula nga atojirabawo icon yayo. Ngate icon ya Machanize Uganda otirabawo ku simu yo, naye nga tetudde ku simu yo. Wabula tudde ku server zaffe. Lwakuba bana aba Google. Bwa bachikola ba Android. Nga baagala okukola business, ne bagamba tu downloading, nga bo bakugamba bota downloading nga ku Android ebeera nfu. Naye kati Machanize Uganda mukutuwa tuli authentic. This is a web based. Kati feno apo yaffe etuyamba obutasibuwaliza bantu kujjuza masimu gammwe. Abantu abasinga balina 16GB, balina 32GB, ng'olusi atereka ebintu bingi, ate nga tekoze apu, ng'olusi tutenga 8GB zi apu. Kati fetugamba osolvinga that problem, katukozese web based. Era yo ojikirikinga nga bw'okirikinga kweli neno bw'ojikirikinga. Ojikirikingako n'ekutwala ku website yaffe n'okebera what you want. Kubanga era ku browsing amaduuka, kubanga agiye kutwala wano no browsing nga oyinza okugamba real estate, residential, services sector, technology sector, travel and tourism, okiraba agriculture sector, zonna guno browsing nga ekintu kyoyagala oba n'ogaana ku search n'osearching ekintu kyokola ki kyoyagala osogenda kuki ku search n'osearching nga ekintu kyoyagala Machanize Uganda iyo search oteeka wano oteeka wano n'oteekawo product gyoyagala, oyagala simu, oyagala company, oyagala ngerinnya olimanyi, n'oteekamu ekintu nekola ki nekikuleetera so nti omugaso gwego ogwa web based ne tekitegeeza nti app teriiyo abakiraba ntaddemu septic data neneetera bana bayinayo biodigester nekubulya sente mmeka kyekimu neeri app ne app gyeri this is not the right time to launch this app twagala sooka tubamanyiize kino then kati wetumala okumanyira nga mulina decision namba mumaze otestingamu ku web based neeri app ya download ebeera registered mu ki mu Android ate eno web based yeri registered mu Google bidhinillah so nga tukoledde wamu tujja kuvaayo then nakatalekeka madamu akalabyeko dda wano waliwo client yatuwandikidde ayagala ebijanjaalo bino ayagala tans 28 ez'ebijanjaalo bino from an authentic product nga birabika bulungi nga nayo obirabo si bino ebyakawukumi nga birabika bulungi so kati abantu both of business muzikolaki muzitambula azina yenayena jangu tekeyo product yo oba ebijanjaalo mujje abalimi mujje muteekeyo ebintu byammwe yenayena ali eyo nga olina store ey'ekintu kyonna ky'otunda teweetuulako kuba ekifaananyi kya store yo gyogereko location gyerimu teekawo ennamba y'essimu ennamba y'essimu tetugamba teekawo namba ya namba ya gundi yo personal number era tubakubiriza mwena mwena ba customer baffe ba client baffe bannaffe please mugulewo business lines ogikulire simu ya business kubanga baba bajja tandika kubanga bakubira ate oluusi nga bakubidde oluusi olina yakubanja olowooza akubanja yakubye akozera yini endala kumbe ono customer yakubye hati ne bwoba olina enamba ya business omanya enamba ya business yeriyo tewali agenda gikubako nga takubye kwa business agikubako yenna
ajaji kubako for business purposes only. So tubako beleza mulijestani mugure e namba. Mfule e na lainisi za business, only business. Eyo joga bida abantu ku business. Personal numbers olusi abantu bazi misusinga. Olusi abayi na stress, olusi abayi na chikari. Personal number tayani badde njiyo jamanisha dene. Niyo wanga tona ya jifuna ya business. Ojido kote seye joina. Nenga chiteke mugundi, chiteke mti oja korachi. Mti oja kufuna business line. So, tuke na kubanga ensonga za fe, tuko onye kupoyi nti emu. Tuko onye kupoyi nti emu. How to define your business model. Nomu kaso guwayo. Tuja kuda, tulabenga tukorachi. Ngatundu njelezi ensonga indala. Twagadde tukiremereko bwe tutyo tuwone examples nga tube esingira kufe fenyenyini kubanga tuwe well defined. Kyetukola tukirabika. Kyetukola tukirabika. So, olw'embeera ng'eyo nti business model tuzimaliriza. Nga tumaliriza identifying otya business model yo. Nti ndi wa business to business. Ndi wa business to consumers. Ndi wa consumers to consumers. So, weno mwenye chicho oli, oje, otuengateko, ila wa abuwarami video yu nina, sharing a video, nungu mtomulala, ya mtukeko. Tuwananga fina tukulakula nina wa mbanga fumulamu wafe, tuwagara customer wafavenga akulachi, customer wafenga musanyufu. That's our goal. Wema ngodimu na mbulu unji, ufunye bintu ebilu unji, atengu ulimu sanyufu. Mpoza ineo live question hile na, jibuze tumbenga njida mangu kubanga tutuse ubude bwebo anaye jibuzo yenena bera ngo jibuza tugende maso yes.